Mu linnya erya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Omukama mulungi obudde bwonna. Mukama mulungi era z'embeera ze weewaawo. Bakristo baganda bange mwasuze mutya? Omukama abakeesezza bulungi. Tumwebaze Omukama olw'obulamu bw'atuwadde. Tumwebaze olw'okututuusa ku lunaku luno. Tumwebaze olw'otutambuza emyezi gino gyonna okulaba nti tunaatera okumalako omwaka guno. Namwe tuli balamu, tuli basanyufu ng'atugabiridde, atuwadde essanyu, atuwadde eddembe mu mutima. Tumwebaze olw'ekigambo ekirungi ky'atuwa. Tumwebaze olw'omulimu omulungi gw'akola mu bantu baffe. Omulimu ogwo gw'atukolamu tumwebaze olw'ebyo byonna. Ayi Bakristo baganda bange, mbaanirizaako mu kanyomero kaffe ak'okumakya ak'obadde okimanyi nti akanyomero kaffe kano ak'okumakya kavudde mu Psalms 5 verse 11 nga kagamba nti but let all who take refuge in you rejoice. Let them ever sing for joy and spread your protection over them, that those who love your name may exult in you. Nti abo bonna abasiikinga refuge, abaddukira eri Omukama, leka bafune eddembe, bayimbire Mukama, beenyumirize Mukama, basanyukire Mukama, bafune obukuumi Mukama, bafune essanyu, bafune eddembe, bayimusibwe, bafune okumanya. Kugamba akanyomero ka leero katugamba nti ggwe buli lw'osiikinga Omukama, tunoonye Omukama ng'akyasangika, kuba buli lw'omunoonya n'oddukira gy'ali ne weesigama ku ye, be ready, be assured of peace, joy, happiness, protection, love, success, manifestations, healing. Kubanga Mukama mwe tusanga buli kimu. Kaakati ggwe ateekwasa Mukama, how do you live? Gwe obulamu bwe obutambuza otya ggwe ataawa Mukama? Bw'atyo Psalms ye bw'atugamba. Buli lw'obeera n'endowooza ennungi, manya nti ogenda kufuna essanyu eritaggwaawo. Naye ate essanyu eryo lireetebwa the Holy Spirit eri mu ffe, era nga lifunibwa abantu ba Katonda. Omuntu n'ali mu Katonda osinga mulabira ku ki? Omuntu oyo aba musanyufu, omuntu oyo taba na kwekubagiza, obudde bwonna aba atambulira mu aleeruuya aleeruuya. Okitegeera? Atambulira mu ssanyu, atambulira mu kujaganya, atambulira mu ddembe, atambulira mu birungi, abeera ne feva, abeera n'okwagala, abeera n'okuganja. Mu Mukama mwabeera n'eddembe, taba na kweraliikirira, taba na kweraliikirira. Sorry. Mujjukire nti obwakabaka bwa Katonda si bwa kulya buli na kunywa,
wabula bwa kitangaala, bwa mirembe, ate era bwa ssanyu mu mwoyo mutuukirivu. Tunoonye essanyu, tunoonye emirembe, naye tetugenda bifuna mu bintu bya nsi nga tukyatwalibwa ebyensi. No. We are getting joy through Christ, through God the Father, the Son, and the Holy Spirit. And you can only get it ng'ogoberedde omukama, ng'okola by'ayagala. Follow the commandments. Mukimanyi nti buli kimu kye tukola kigoberera amateeka ge baatuwa. Buli kimu n'ebyawandiikibwa. Osinzanga Katonda omu yekka era omwagaliranga ddala. Katonda waffe wa buggya tagattibwako. So how are you going to find peace and happiness nga mukama waffe omugattiseeko obumesi? Tagattibwako. Owaffe wa buggya tagattibwako. Tolayiriranga bwereere erinnya lya Katonda. Gwe maama olw'okuba omanyi nti ndayira, wallahi tusinga kozesa wallahi. Muga Katonda mu ggulu. Naye nga naawe okimanyi olimba. Ffe twali tukulaba atugambanga Katonda ajja kwokya emimwa bw'olimba. Era ekyokulimba nga tukitiira ddala. Katonda anjokye omumwa. Naye kati abaana nabo tebakyafaayo. Kubanga naffe abazadde twetuuliddeyo gwa Naggamba, tetukyafaayo. Olwongosanga olunaku lwa Katonda. You people, when do you do that? Olw'e Sunday ng'olwo tugendako mu kyaki? Abamu tuli eno tetulina mukisa kugendako mu kyaki. But you can still give that life to God. That day, n'ogisiibamu nga you're praising the Lord, our God. Bakristo baganda bange, n'ebirala bingi. Tulowooze nnyo ku ssanyu ery'olubeerera, essanyu eryo erya life after death. Tuleme kulowooza nnyo ku bino eby'ensi ebijja ne bigenda mu bunnambiro. Mukama mawe olunaku olulungi, abakuume. Mukama mulungi obudde bwonna. Mukama mulungi z'embeera ze weewaawo. Sigadde nze Sister Claire okuva mu Jesus is our Savior. Mbaagala nnyo, mweraba, musigale mu ddembe, musigale mu Mukama, musigale nga mutenda, musigale nga muweereza ekigambo kye, naye alibeeranga ku ludda lwaffe, talituleka. Naye ku ssaawa ey'oluvannyuma ajja kubeera wamu naffe, naye Maama Mariya alibeerawo tuwolereza nti oyo mwana wange mmumanyi. Amiina.